tuleese ku Bukedde TV olunaku olwaleero. Nange nsanyuse okubalaba, musanyuseewo okujja ku muzigiti kwaffe wano olwe Kasanga. Amajja gange nze Hajji Bumba, mutabani wa Sharifu Sabani Ssebaggala ekisaasi, era nga mbeera ku mutala gwennyini e Kasanga waggulu awo ng'ovudde ku muzigiti twawerawo yaadi ziwera wawerawo mmita nga bibiri okutuuka ewange. Hajji, biki by'okoleredde obusiraamu? Nakulembera okuzimba omuzigiti guno gw'e Kasanga nga bw'okulaba omuzigiti munene, omuzigiti gwatwala sente nnyingi naye nasobola okukumaakuma abasiraamu. Tekuliko sente z'Abawarabu, tekuli sente wabula muzigiti gwa Bannayuganda. Era omuzigiti guno twaguzimbira mu mwaka gwa 1987 okugulawo ku 1997 okulira akakiiko akakulembera omuzigiti guno gw'e Kasanga era nga tuliko abantu bonna. Ng'oggyeko okusiba Hajji, omusiraamu yandikoze biki mu kisiibo? Sooka alina okuwa empisa ennungi, alina okweyisa obulungi. Ekisiibo kituusa eri Katonda, alina okusoma Qur'an n'akimalako emirundi n'emirundi, alina okwempisa ze zonna zonna mu bwonvu, asaddaaka wakisa eri buli omu, akyalira bazadde be, awabwekyona kye beetaaga abazadde.